Atendere zwa gumiswe o chitafe tonda ne mama na mugereka abango bwangwa mu bwangire bwabo ndi chitangala silike chitangala ndi kwagala silikira kwagala ndi bumu kusindikira bumu ndi dembe silikira dembe mbogombo goche wagula elizala enkambwe wakasigwa kuzikira mbalamusi zako bachika na mwina abampuliza mbiti bya mabenja uro twebaza chitafe tonda ne mama na mugereka wepo ne bajaja pe mbiti bya mabenja unate kwaka dekano ketulimu akokusifisibwa kensi yafe eyomonda wepo ni aweru katonda tudde munda monsalamusa katonda tudde munda mugwe nga katonda eyetengeredde oli waddembe okubuza omutima gwo kutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weyongeyo n'obulamu bwo obuyikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu nga tulina okubeera nga tutandika omusomo ogwekadde kano nsaba tukole ekikowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mukama ate ng'ofulumya zaabu era mukama yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mukama yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mukama yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mukama kwata ku mutima gwo oliiza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyetukuva omwagalwa mwotudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kubeera nga ojjukira amazima gano era amazima gano gakufula ow'eddembe otegere nti yeggwe omwana owa katonda omulamu eyajja wano osobola okubeera ng'ojjukira amazima gano ng'otegeera nti yeggwe kkubo yeggwe mazima era yeggwe bulamu byonna byonoonya bitudde mundaayo eggulu gye wajja okubeera ng'onoonya gye wawangibwamu mu ngeri eno lekeraawo okubeera ng'onoonya eggulu n'oddikolerera kubanga buli kiseera lyotuddemu mu bulongo bwo ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga oleeta eggulu ku nsi weewaawo abaagalwa waliwo ebimyaso ebyobwaki wano kuba kye tuyita solar flashes mu lunyaanyembe ebyeyongera okubeera nga binyinyitira eri ensi yaffe mu ngeri eno tuweebwa omukisa ogw'omuggundu kitusoboseze okusobola okubeera nga tuyinjiwala eri entegeera yaffe y'ensonga lwaki kiwanuka yafuuka kawumpuli ekigenda mu maaso kiri kuyinjiwaza entegeera yaffe okubeera nga tuva ku mutendera ogumu okudda ku mutendera omulala kino kiba kitegeeza nti kigenda twetaagisa emyezi egiwerako okubeera nga tutuuka ku mutendera ogwo mu ngeri eno weetaagisibwa nnyo nnyini ddala okulongoosa ekyombo kyo okulongoosa ensawo yo kubanga ensawo yo erimu omwenge omukadde nga ge mayenga ag'ekitambo kyo ageetaagisa okubeera nga gaggibwawo mukadde kano mu ngeri eno y'ensonga lwaki mbasaba mwenna ba mikwano abasamize n'abatali basamize musomese baganda baffe ekikkoowe ekya bulamu kubanga kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala mukadde kano eri buli mwoyo gwonna ogutudde ku ssenyu nnattimba ekikkoowe tekirina nzikiriza yonna ofuna buzibu ky'okulaba nga oteebereza nga oyingiza ekitangaala mu kamwa n'oyingiza ekitangaala ekyo ng'okiyingiza ng'empewo ate n'ofulumya ekizikiza kibi ki ekiriwo kibi ki mu ngeri eno abaagalwa ke kaseera tusobole okubeera nga tujjuza essabo lyaffe ery'omunda n'amayengo gaffe ag'ennanga gabeere nga gatambulya bumu wamu mu lufungo olw'olulira lwa ssenyendo na ttimba kubanga kati luteereddwawo luteereddwako ke kaseera tusobole okubeera nga twesolosa eri enjuba yaffe ey'omusanvu kubanga n'ensaniya ez'enjuba zikomyewo era ziteereddwawo bazemuyita sun disks mu lunyaanyimbe zonna ziteereddwako mu kaseera kano mukitegera abaagalwa kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga tuyinjiwala mu ntegeera yaffe okusinga nga we twali tukikoze mu bulamu bwaffe obw'emabega kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga tuzimba omubiri gwaffe ogw'ennanga nga tuli bumu wamu n'omutima gwaffe ogwa waggulu ogutugattaganya wamu n'emmeeme yaffe eya waggulu haya mind esobole okubeera nga edda mu bwetengeredde amaanyi gano gakola nnyo
n'amazzi. Ensonga kibeera kirungi nnyo abaagalwa naddala baakatandika n'abaatandika edda mufuneeyo akadde mulinnyeeko mu bbaafu nga mulimu omunnyo omukambwe oba omuka oba ogw'ekisula oba gwe tuyita sea salt. Mufune akadde eddakiika nga asatu obutakka wa ddakiika asatu nga mulinnye mu mazzi ago gagenda bakola obulungi mu bingi bye mwetaaga. Mukitegera? Mungire nabagalwa, kino kye kigenda okubeera nga kituyamba okweza obuggya n'okwetereeza. Buli w'obeera mu kinaabiro oba w'obeera ng'onaaba, teebereza nga ekitangaala kikuyiikira nga kiriŋŋanga oba ng'amazzi olaba gakuyiikira mu buliwo amazzi ge gabeera gakuyiikira, naye gwe teebereza nga kitangaala kye kikuyiikira. Ate mu bugere olabe ng'ekizikiza kikufulumamu. Kino kye kigenda okubeera nga kiyamba okuyoza ekitambo kyo mu lugendo lwo. Kiba kitegeeza nti ebikadde bijja kutandika okubeera nga bigwa butaka okuva eri obujjajjaabwo. Kiba kitegeeza nti ensi ey'obuliwo ebeera tekyasobola kubeera ng'ewaanirira amayengo g'ekitambo kyo. Ago agate gotakyetaaga mukadde kano tekitegeeza nti ekitambo kyo kibi, naye ekitambo ky'omusomesaawo era atukuzibwa n'atereezebwa n'afuuka omusirikale wo. Mu ngeri eno tukusaba oleme kubeera nga weeteekako kazito. Nedda, teweeteekako kazito. Neegezaako okulaba nga otambulira mu bbanga erya nnamuziga y'omutima gwo, kubanga mu bbanga erya nnamuziga y'omutima gwo Omwoyo Omutukuvu yawanga eddemeezi oba enteekateeka gy'olina okubeera ng'otambulirako. Okkirize gwe kennyini akuyambe ove mu bikadde odde mu bijja, ekitegeeza nti ebikadde bigenda kubeera nga bigwa. Mukitegeera abaagalwa? Abaagalwa, ke kaseera tusobole okubeera nga tuyingira mu bbanga ery'ensibuko yaffe, tugulewo enzigi empya zitusobosoza okusobola okubeera nga tufuna entegeera eya cosmos ey'olulubaale, era kituyamba okubeera nga tulinnya mu bulamu obujja obutudde mu ddemeezi erya waggulu eritudde ku nnamuziga y'omutima gwaffe, eritudde mu kkubo erituddemu amayengo ag'okwagala, ng'ebyo byonna bye tunoonya biri mu nda yaffe. Buli kintu kyonna n'omukisa kigwe twetaaga gutudde mu mutima gwaffe. Era nga bwe buno obulamu obujja bwe twajja okusobola okubeera nga tuleeta ku sseŋŋendo eno, amayengo gano ag'obuyiiya ag'obwannaggwano bwaffe nga tuzuula ebipya era nga tujjuzibwa mu katiba kaffe ak'omwoyo waffe era obulongo bwaffe obusukkulumu, nga tubeera abakulembeze n'okubeera mu mazima gaffe ku kiki ekyatuleeta wano, nga tugattaganya wamu n'omwoyo waffe wamu n'emyoyo emirala gyonna kubanga gyakolebwa ensibuko y'emu. Abaagalwa, ebimyaso bino oba prayers zituyamba okubeera nga tuyimusibwa okusinga we twali mu biro byaffe emabega. Abaagalwa, emyaka ekkumi egiyise jjajjaffe Kiwanuka ne maama Nabawanuka mu bwenjuba bazze batuyambako nga batuwanulira obufundiko obw'enjawulo butusobosezze okusobola okubeera nga tuyinjiwala n'okufuna entegeera etuyamba okubeera nga tujjukira amazima gaffe era amazima gaffe gatufuule ab'eddembe. Abaagalwa, mu ngeri eno twetaaga nnyo okuwummulako. Buli w'owulira ng'okooye omwagalwa towaliriza, wummulako, nywa nnyo amazzi, lya ebibala, kubanga kano ke kaseera ak'okusobola okubeera ng'ofuna okutegeera n'okumanya nti kano kadde ka kubeera ng'obutonzi bututeeka entambula ey'amaanyi ennyo oba kye twandiyise accelerator ey'amaanyi ennyo etuukidde ddala ku ntikko ey'okubeera nga tuyita mu makyusa n'amamisibwa ge twajja okusobola okubeera nga tuyitamu onaku olwaleero. Atenderezebwa, agulumizibwe Okitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.